Denny's Room, where untold story is revealed. Aji yazimbe bebizimbe bina besoroza. Omukazi yakasibwa emirundi egisukka ne mwetaano. Noba amukwatako n'ogw'obutujju. Omukyala oyo yakasibwa emirundi egisukka mwetaano nga n'ogw'obutujju kweguli. Yakasibwa amabanja n'emiliyoni emiliyoni aji yakasasula emiliyoni z'atamanyi muwendo. Lwa mukyala we lwa sente, buvuye wa sente, eva, mbeera za sente. Ebya Hajji gwe bagamba oba ateberezebwa okubeera nga yakakana ku muwala we, aho omwana we oba omwana wa mukyala we, omwana nyina amujjana nyina ow'emyaka 14 agenze akyagenda maaso n'okubeera nga akuumirwa wali eri mu kkomera ekigo. Bwino wuuno afuddeyo akakasizza nga bagamba nti omukyala ono agenda maaso n'okubeera nga asibwa bbaawe olw'okwagala ebintu era okusinziira ku Nakangubi Jennifer Fullfigure nga ye presidential advisor avuddeyo n'aleeta Bwino n'obukakafu obulumika omukyalo ono okubeera nga atembu asibako bbaawe ensonga zineeno. Njagala ngende mu maaso n'okubeera nga nkuwa vidiyo eno olabe Fullfigure biki by'aleese na wa Bwino gye yavudde okubeera nga omukyala alumika bbaawe okubanga yakwata omwana w'emyaka 14. Na mukozesa na mutunuza mu mbuga ya stani. Video nkusaba n'obwombeefu obw'ekika ekya waggulu soko jimpere like yatambulire ddala etuuke ne kwoyo ali eyo ate era mu ngeri yemu nkusaba gwatana subscribinga ku mukutu guno subscribinga tusobole okubeera nga tutambula butereevu kasooke nkuwe video ya Fullfigure malate nkuleetere video erimu obujulizi obw'enkukunala obulala. Aji yazimbe bebizimbe bina byosoroza. Omukazi yakasibwa emirundi egisukka ne mwetaano. Noba amukwatako n'ogw'obutujju. Omukyala oyo yakasibwa emirundi egisukka mwetaano nga n'ogw'obutujju kweguli. Yakasibwa amabanja n'emiliyoni emiliyoni aji yakasasula emiliyoni z'atamanyi muwendo. Lwa mukyala we lwa sente, buvuye wa sente, eva, mbeera za sente. Buli omukwata abeera mu mbeera za sente. Amaziga ge gali kungulu nnyo era yagatulayininga agayina. Era ye sympathy ye gyakaabya. Ne wabeera wa boda boda n'amuvuga. Ainga mga nimiriza akawo ne yekwagwa naga nice kengo yenti bande pizi oyo mukyala gola ba omukyala bibuzo bibe ne bintu tebikwatagana na byabana abasajja bonna basabana basatu bali babi nono mubi abantu besiye kusimu aji je bamukubiranga ali mukomera obulimba bwo mukyala no buli rudda wa. I never stand. I don't have that legs to stand with this lady. Omukyalo ono yagamba nti aji polisi temukwata bwatuuka yo nga bamuta omusajja amaze ebuvanjuba n'ebugwanjuba ewaka wasigala we wasinga Beyond the Newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga katiranga naffe ng'oyita ku noti 7741 453 68 ne noti 7446 451 577 na bino bikulu tetulanga bafere tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu kkowe eryo mwebale kutuwagira. Thank you. Ku polisi nga banoonyereza polisi ye wa wana ye kajansi 10 days omusajja ali munda ne bamujja ne bamutwala e Natete for 5 days ne bamujjako omusaayi ne bamujjako buli kintu nga tewali wadde akakwate n'enjagajaga matajina mu mubiri. Enjaga omukazi gyayogerako enjogera y'omukazi yonna yakibibbi. Okusinziira ku Jennifer Fullfigure agamba nti omukyala ono agenda maaso n'okubeera nga awaabira bbaawe ayagala bya bugagga bye era n'ennyumba zabadde agenze maaso n'okubeera nga mwanga agamba nti omusajja ono ayina ebyobugagga bingi ku myaka 50 gy'alina tagenda nga maaso n'okubeera nga asibwako mu kkomera yadde omulundi ogumu bwe guti naye wabula ye omukyala abadde criminal era asibiddwako mu makomera ag'enjawulo era ku misango egyekuusa oboolyawo ku kwagala okubba ebintu nti omukyala ono mutwazi so staina musango gwavunana musajja ono okujjako okumusibako amatuga embuzi okumuliisa engo. Kakati nno n'omwana muwala omwana w'omusajja wuuno avuddeyo naye nakirarifayi nga n'agamba nti maama yankako okwogera bino wabula ekyamazima amatuufu kiri nti taata takwatanga ku nisha muto wange. Anati ddala mu kisenge mwomusula walabako taata ng'akozesa nisa
Mwanisha weba kubede sumero mgaba mtu niayo. Mami ya mtu niayo ya mugu uze milunje satu daduwa ya kweba kaka nisha na agana na agamba walai dadita neba kanga kuku. Aha. Era dadita teba kanga kuku nisha. Mami ya tukaka tukio hivu. Okay. Kakati no mukomu famile, wuno na yavu deyo na alumirizanga agamanti ya Hajjati eno ye nyumba jibadi bagenda okumuwa nezo odi ya zifurume ngomwami ya mwegalira ajebo gere intibyo nabi kore uwa luwa kubanti ya chafurume yaka odi yako yali ya mugamba ajebo gere kungeri jageno mugabanyamu ebi intuntio mchalo ono nemoto kajibamu wanga mahare prado ya gena maso na okubiranga ajitundidao na ebi intuinobyo na babi ogera wabulate tunalaba ku medical forms zomwana ono kankwe video oljidabi ya msajia mkuru ono omuko wanu wetu ze ge maka Hajji gabadde azimbira zuula we bagenda okubeera era nga bye bimu ku zuula byayagala ngaayagala wano na wali wonna wamuwewe nga biwandiikibwe nti nze ali nguzeza zuula yeyakeeka kiri kwako akalabika mawulire nga seeka akubira zuula ne Hajji ali mukomera nga akubira zuula nti jangu tuogere ye Hajji yali asazeewo abimuwe zuula naye nga abiteeka mmanya g'abaana baamulinamu era ne bakola endagaano nga Hajji taziriimu zuula n'abali ebweru ne bakola endagaano kati Hajji bwezaamutukako endagaano nga zuula amugamba nti kumuguza Hajji n'abigana n'amugamba nze sirina musango gwe nazza nti nakwata baana bange ate bwe nkuguza ebintu bino nga saakwata baana sijja kikola nga mbiteeka mu manyago zuula wabula bwe mba mbikuwa nga mbiwa baana ekyo kiri oke kwegamba Hajji yali ayagala okumaliriza ensonga mu miyembe nga tezinagenda mawulire omukazi yamuteekako ekintu nekimwezingako n'atuuka n'okukkiriza yeyambule buli kintu kyonna kimuwa yeyambule ebibye amuwe buli kintu naye ensi aleme kuweebuuka kitompeebuula kye yali ayagala amuwe naye ng'amuwa mu manya g'abaana be ono n'agaana nti tompa mu manya g'abaana mpa nze zuula nsobole okutundawo nga bwe yatunda pulade eri nga bakava mahali n'agitundirawo pulade okuba ye zuula bizinesi woman ebyo byakola kufeera basajja n'abatundako n'abaavuwaza era buli lunaku agamba mugenda kwavuwala agamba bajja bwe bajja kulya enfuufu mu ebintu bwe bityo bwe biri omanyi mu ggwanga lyattu Uganda buli kimu kisoboka era buli kimu kibaawo kakati nno ebigambo bya Fullfigure si biwoomu yadde akamu n'akeddagala kankwe video eno nayo ogirabe ate era nga bwe bitambudde side zeeyo mulima nti omusajja si mukwate omusajja amaze ekigo wiiki namba ekigo ku prison a full week kyokka walaze abantu sympathies nti omusajja si mukwate omusajja yakuba essimu omusirikale waalina mulumbye eyamuwa ku ssimu nsooka okwatonda salt media njo saasobodde kubeera mu meeting nga ndi mukunoonyereza tesimala kwogera ku kintu kyovala nagaana okusitandika n'omukazi oyo luli nga tebigatta omusirikale bamuyitaani eyamuwa ku ssimu akubire nagamba mukyala wange oyagala ki jangu twogere lwaki onteeka mu bulamu buno wentaba wendinsuza mu shoti omusajja aina emyaka 50 tasiba nga kuwadde wadde tasiba nga kuwadde kubuna opolisi obutono obukyanga bubeerawo taina musango abatamanyi nakomera bwetuna wadde weriwunya kyovuna yamukubye n'amugamba oyagala ki era omukazi yadduka awo yagamba kajije kajije nga era ye odi oyo kaje yali ayagala okumuggyako nadduka n'agenda yagala n'ebiwandiiko omuga ayagala emiyoni 30 nga ayagala ennyumba yemutundwe nga te miyoni 3 agagala mu kashi n'atuuka n'okubalayiza mweko 15 n'asalako n'asaba 2 naye ng'agasaba lwaki omusajja amugamba oyagala kinfuna emirembe ennaku omusajja n'alaba ng'omukazi agala kumubba nga bano bagenze bamaze n'okusayininga ne bakyama ne banne banne bamaze okusayininga bamutwalide eka tekeko siginisha n'aloba omusajja n'agaana omusajja bwe yagaana kwe kuteeza odiyo Beyond the newsroom gwe mkutu kuoli nkweba za gweno okubeda anti otugobedera buli entakera video ze tutekayo nobanga ate oziraba nozigobedera nzedeni nkwagaliza bisinga subscribing likinga sharing comment yo eba nkulu nyo nyini dala highly favored
ogambo tia uwebale kweranga ogobeleda kuoteka GS Music. Thank you so much for following and liking and watching our videos, because you watch every video that we upload. Thank you, we appreciate. Keep up sharing, commenting, so get with them. Zetu sinkanenga Mungu asimi. Beyond the newsroom, where untold story is revealed.